Aha, bebe ya vayo na gamba nga Bobby Wine bali ya sente zaba Sears. Na yate na ye chikula ganti. Ye, kusente zaba Sears kwa imiride era tavira kodala. Tukwa niliza na tela kumukutu kwa fio muganzi. Ogumanyiki duanga, Uganda mukamori. Amanya nedobo sima mpita ntambi chimso, Rich Boy ya Max Woody Jr. Wevali kubanti we kumira wano, wevali kubanti o subscribing ane tambula fena. Onakula yetu kulete de, musajja mukuru, amanyiki duanga Musa Sari, Moses Sari, aka Bebe Cool. A Bebe Cool yagenze ku mukutu gwe ogwa internet oba gwite Facebook anate kayo omusajja mukuru amanyikiddwa nga Kim Love. Kim Love abata mmanyi de ono muvubuka ayambala nga abakazi atanyo kubira ku event ezaba Sears kogata ne fashion event ezama na mulenzi amanyikiddwa nga Abrams. Ono musajja yenyumizo kuba nti Musias eranga Uganda yonet manyi nti Musias. Now ku birthday awabaddewo abamwagaliza obaka ng'abantu eranga ne mu busajja mukuru amanyikiddwa nga Bebe Cool oba Moses Sali y'omu ku abo abavuddeyo ne baba nti bamuteekayo eranga Bebe Cool teyanonyeza bifaananyi bya Kim Love ng'ali mu mpale oba ng'ayambadde ng'omusajja wabula yakutte ebifaananyi nga Kim Love ali mu Gomez n'abikwata n'abiteekayo. Ekibuzo oba abantu batandikidde okwebuuza. Olwaleero Bebe Cool abadde alumiriza Bobby Wine okuba nti mbu yadde yasooka n'agaana abasiyazi era n'abavumirira mbu yamala n'akwata ssente zaabwe. Olwaleero Bebe Cool ye kuvadda agamba nti talinaako buzibu n'abasiyazi era ye yali astandinga n'abasiyazi. Naye ng'ate emyaka gigenderera gikula Bebe Cool alina abaana abato okuli Alpha n'abasigadde okugata kugata ne Alan Hendrick sali n'abasigaddeo. Bw'okwata ebifaananyi ebya ge n'obiteeka ku social media yo kitegeeza nti tokirinaako obuzibu era which is okay because buli omu alina kyafiiringa. Naye ate ekibadde kitwewuunyisa kigambibwa nti lwaki ye abadde alumiriza Bobby Wine okuba nti ye alya sente z'aba Sears. Twakitegeddeko nti foundation eyawa Bebe Cool omulimu e Vietnam emanyikiddwa nga Amber Foundation eyamuwa omulimu gwa tuberculosis kugata ne sente $500,000. Kampani eno y'aba Sears era nga y'ensonga lwaki bavuga nnyo oba batwala nnyo Bebe Cool speed. Bebe Cool yavuddeyo n'atulaga nti ye ne ku bisiyaga tabirinaako obuzibu era waddembe buli muntu waddembe okuba nti akola ki alwanirira oba akola byakola nga takubiddwa ku mukono oba takatibwa ku mukono. Now kino nno kimpa like kimpa ebibuuzo bingi. Lwaki Bobby Wine bw'aba akola operation ze banabasajja bavaayo ne bamulingiriza n'okuba nti bameeta enziro ne bafuula ekisiyaga ekive nga bo bakifunamu ssente. Ebisiyaga mu nsi yonna bye bimu ku bintu ebirimu ssente kugata n'okuba nti biri so delicate nti bw'okyogera Kenya n'otandika okivumirira amawanga nga ge America amawanga nga ga Bungereza gatandika okuba nti gakuteekako nati. Atujukira way back omusajja Bobby Wine yavaayo n'agamba nti tawagira teka ly'abasiyazi ly'abisiyaga n'abasiyazi tabagalira ddala. Wano nno Bungereza ne America zaavaayo ne zimubaninga era ban ya Bobby Wine yakajibwa wao waneno mwalu wa saga okuba nti bamuyita okugenda mu America. Naye ng'ate ya Bungereza ekyali okyo vola abantu Bobby Wine bukyanga ayingira parliament n'activation zize zonna atagenda nga ko Bungereza bamubaninga lwa kuvayo kuba nti ayogera bisiyaga. Ebisiyaga nno abasiyazi baagala kwewamba kuwamba nsi eno nti bayingiridde bayita nnyo mu kuyimba era abayimbi bangi mu Uganda ababirya kogata nabo ba influencer ababa nti basikiriza oba recruitinga abaana abato kuba nti bayingira mu bisiyaga abayimbi kogata ne ba modo ebisiyaga bingi nnyo modeling companies ezisinga za abasiyazi bwobanga oyagala okunyuma obulungi abasiyazi balina sente atenga bateka sente mu bintu bya fashion. Abavubuka abasinga obungi begulidde emize nti tebaagala kwekolerera wabula baagala kufuna byampuna byabwerere kyovolaba bayingidde nnyo mu mize egyo
mu Uganda etsiaga chigenda kufukanga echabulijo because neba celebrate batandika kubanti bateseyo ebisiaga abasiyazi kuwolo zawe echikula ganti tebabili nako buzibu Kim Love simanyi miaka jewezeza na inga bebe kulu ya mkute na mutekayo kati wanuengambira bebe kulu lekera okubanti oyogera nga Bobby Wine bali esente za basiyazi binone bilala byoboli na episode za fezida consider enter me Jimso Rich Boy Max Sudi Jr. olwade mokubanti otfollowinga kumikuruja fejo na eja social media okuli Facebook okuli Twitter kogatana Instagram bye bye for now.